This is Rock and Killer Ready. Mugulike yo abalunji bange abaga raji muka kalabiriza kohol na ku oluwalero atenga na mwe abaka che yungabu ngamba aba night shifter kambaga lize chile chile unje mungu abakwatire kwa kutuseyo jebu na kereda fifi jeza nizanka gabli johi ya ingide huku wangate hakutuwa la hamu mawuli la gina masoku wangate gata mula mungu wangale tu Uganda wencho mkweba zako jona jotusi zako ingalo holu na ku oluwalero nenga mawuli de ntandikide muga na ku anti wenjo gera esomero edimu wa mo district ee kapchora ligenza masoku wangate lude mbuwa empewo eyama nye eranga ebizimbe munange ebirese kutaka wabulanga ate abayizi abawelera ko dala 13 nokusoba bebagenze maso kubanga ate bakosebwa eranga bali kubitanda kigambibwa nti banji bagenze maso kubanga bavamu amaso bamenyese ebigere amatu abamu ebizimbe bige kutudde ko songa ate nomuyizi omu hagambibwa kubanze afiride wo yesawe no omulambo gwe guli muchi guli mugwanika okusinzira kuba somesa nga ebanyonyola embera webadde kwegambo muyaga gubadde gwamanyi nyonyi dala kitalo nyo kitalo dala eranga omuyizo yo ndirubadde olunakulwe olwokubire ku somero jukira nti bali bakagulawo amasomero bambi kibi nnyo wabulanga te yo mukyala amanyidwa nga Betty Kamya naye ali munaku eye kitalo ddala oluvannyuma lwokuba nti afiridwa ko mama we kamuzala bwe yes sawe no yembuyaga ezikunta emyo gya bagenze jiberenga te jiwomula mirembe yona jejiri ate okudda ku mukura amanyidwa nga Pastor Mondo Mugisha yes omukuru ono akoti genze maso kubanga efulumya ekiwandiko ky'okumunonya tubadde tuli awo nezigenda maso kubanga ate zile tomukyala hategerekeseko erya nakuya era ngono ali n'omwana gwagamba nti wa mukuru amanyiddwa nga Pastor Mondo ye agamba nti lockdown yagenda maso kubanga ate emukosa nnyo okusoma we kutuukidde nga munaita kyayina kasente yesa kakati nagenda maso kubanga asalawo ajje byonna abyogere bitubadde tamanyi byobadde tomanyi byebiriwa yensonga y'okuba nti Pastor Mondo yazala mu mukyalo n'omwana eranga abage na maso kubanga munange bakola ebintu nga bulijjo omukyala nagina maso kubanga asaba obuyambi omukulu n'agaana wabulaga manti yeewubye mu mateeka enfunda eziwera wabulanga ku mulundi ogwali ogwokusatu omukulu yasalawo kubanga akkiriza alabirire omwana era nga yeeyama okuba nti awaayo emitwalo asatu buli mwezi wabulanga ekyo yakikolako emyezi ebiri gyokka bw'atyo n'apondoka omukyala n'agamba owaye kasita nkola n'emikono nina kangene maso kubanga atenda birira omwana wange wabulanga agamba nti ku mulundi guno covid yagina maso kubanga ate amukosa so tachayinza kubanga akola kyalabirira mwana kakati banne bonna bazeyo ku somero naye adduse zambwa ageneke watata amwe kuki ku kasente Pastor Mondo atali mu ggwanga lya Uganda asinzidde gye yasinzidde n'agenda maaso kubanga ate amutegeeza nti kola kyonna ky'oba okola nze siina budde bwa mwana wo naawe mwennyini ekintu ekirimu omukyala bw'atyo n'agamba nti owaya nziruse mu bantu bangi naye nga siyambibwa kakati kangende ku mpewo era nga yogayoga asibidde ku mpewo za Bukedde TV bw'atyo n'agenda maaso kubanga yeerajanira ayagala buki buyambi bwa mwana si buyambi kuva mu mmwe wabula ayagala taata w'omwana agene maso kubanga ate aplayinga role ye nga ye olw'ensonga nti yewe bituuse yandibanga akoze ki akalidde akugambye abasumba b'eggwanga lya Uganda bo tebaggwako bikola ki bisesa naye nga eyo story nayo eri side eyo wabula nga ate saagala weerabire nti omukulu oyo omwaka oguwedde yali kudduka olw'ensonga z'obufere ekikosi ekiwererako ddala ekyali mu kusaasira Pastor Siraje omukyala simanyanga bibuuza bonna twala tugende era tubadde tukyali awo ne zino nazo nezigenda maso kubanga ate zitandika okubanga zikoya wabula okudda ku mukyala amanyiddwa nga Farida na kaziwe omukyala ono hayongedde okubanga ate abonaabona ne ba social media in-laws nga bw'omulengera awo yagenze maso kubanga ate yeyambalira engoye ze nga bamuteereddeko munange ekifaananyi kye enebeera self love kuba kweyagala kati nno ba social media in-laws abamu bo kyagenze maso kubanga ate kibatuuka wala era ng'omu yagenze maso kwata ekifaananyi kye n'awandikako obubaka obugamba nti bannamasaka n'amaalo gaabwe tebakola ki tebabula kakati omukazi omukulu ekikukubisa ebifaananyi by'okungoye ezoyambadde kyo kikyo bw'atyo bwe yagenze maaso kubanga atakola ki akyolesa naye nga bo ba social media in-laws abalala tebasiimye ekintu ekyo ne bagamba nti why don't you always let people be abantu mbaleke munange bantu balina sente zaabwe bakola bye baagala okitegeera obulamu bumpi muleka abantu bagene maaso kubanga ate babunyumirwa mu ngeri basobodde okubanga babunyumirwamu ebintu bye bibaddeyo ku social media ate okudda ku mukyala
mchala hamanyidwa nga Precious Remy mchala binze ba omu bwati ya oruva nyuma lwe mikolo kubanga jikwa jawa neno jali jaka gwira we jaka nga wanje nyo mbufunze jali ja surprise olugambo lwatandiko kubanga te lutambula eranga batu gamba mbu omuchalo yo yali lubuto eranga nage nali omukwabo bagena maso kubanga te balukola nena kugamba mbu ya so esawe no mchalo yageze maso kubanga te apostinga obufana nyo obobolengera nage na maso kubanga tuterako okumukutugwe ogwa Facebook natekako ebigambo ebigamba nti banange am I still pregnant oba kubanange binsobedde okitegeera nga abebuzaako okusinza ku lugambo nga byagenda maso kubanga ate aluulira ba social media in-laws batandise dda okubanga bakola ki batabuka era nga bangi bagenze maso kubanga bamugamba comments ez'enjawulo kankuyitireyitiremuko katono omu agenze maso kubanga amugamba nti ebyo byotugamba toli supposed kubanga obigamba fe obanga obibuza fe oyina kubanga obibuza bindeba it's none of our business so nga ate abamu esira bagenze maso kubanga bali simba kututulie ne bamugamba nti akalega wakalesewa kugamba ne bamukulebesa nge bagenze maso kubanga ate bakulubesa omukyala amanyidwa nga muna 256 ku nsonga zaki za kalega omulala nagenze maso kubanga atamuga nti munange nno wandibadde ebintu tobizanyiramu ekirungi oli mufumbo gina maso zalengo kyayina amaanyi ngo kyali muto kyali mukumbavu ebintu bere nga tokola ki obivamu nga bukyali so tulinze ki tulinze mwana songa atabala bamugambye nti linda akakati kola bisekawo bagenda tandika okubisala nga munange bwe walujemu ate nga abamu bo focus bagenze maso kubanga bagiteeka ku kiwojjolo oli agenze maso okulaba mbu ekiwojjolo kirabikanga kikozeemu era bwatyo nabuza nti bindeba yandibanga asiba era asula akola ki byonna ebyo twala tugende nsubira obitegedde naye nga boba social media in-laws ebiseera ebisinga tebakola ki tebaba bakakkamu mbadde ndo kubanga te batusako bu comments naye embeera yo bwetyo bweri mwabufunze agezako kutulaga nti tabanga ko lubuto ngabanji we bali bakola kiye we bali bachogera KBS TV ekuletede Neighbor Series Drama Comedy atenga mwetu yiga Neighbor Series Baka furu merere Andrew Benoni Chibuka Dube Sempata Jini Nakacho Mchana Neighbor Bruno Betty Chiburi Godfrey Faizo Katumba Ruthi Nalviri Aneshi Nanduja Titi Nebero Mama Panemete wo Banji Neighbor na Mu Neighbor Series Ku KBS TV Mande paka lua kutanu Sawa kuminabinendele chikana mutano Neighbor Series Olimulirano Oina kulirana Oina kuliranye Fena Tulabe Neighbor Series Tuige atenga butunyumirwa. Bana Uganda abali mu gwanga eri America kambanjulire DJ Farouk omusabatuzi wenguliko anti ona sabatula nebyenda nebikwetokota yakuve nguliko kigala naulira omuzibe nalaba n'omulema natambula akuba ku mikole jenjawulo omuli ejamazali wa baby shower house party graduation nemirala kamala atenga nawo atesetese ebivulu ya kyasinzize ebyuma ebiri ku mulembe osobola omusanga mu kibuga California eranga nebibuga ebirala atukayo musange ku namba yesimo plus musanvu nya nsanvu mubiri atano mubiri ana mubiri nsanvu musato plus musanvu nya nsanvu mubiri atano mubiri ana mubiri nsanvu musato ye DJ Farouk kubei ensamu samu tokiriza bagenyi bokwebo wa Ate okudako okumuchiala amanyidwa nga Primo Asimwe wa muno mkulu amanyidwa nga Little Joe no mkulu amanyidwa nga Nimrod nga bano bonna abakozi ku Galaxy FM era nga balina programu gye bakakalabya nga bali wamu yasi we babadde mu programu eyo ye omukulu ono amanyidwa nga Little Joe agenze maso kubanga ate ayisawe kimuluma era nga gamba kimulumidde bbanga kubanga omuntu watukira okwogera ekintu munnaye oboli awo kiba kimuluma agambye nti abakyala nga mwe mukimanyi nti mwakula muli bakazi bakulu mwazaala da mwayikayika emibiri mugabana agenda maso kubanga ate abayikayikako mulekerawo okumala kubaana abaana abato abakyali mu supu emirembe bwe babanga bambadde kuki ku bugoye obuli ku mulembe ne mutandika okwefuula mbu mmwe mutegeera nnyo mubabuulirira nga bwe bambadde obubi mbu just mwina kukimanya bumanya nti obudde bwamwe bwakola ki bwaggwayo muleke abaana bagende maso kubanga banyumirwa obulamu bwabwe ye mukulu yo amanyiddwa nga Little Joe nti mwenna engudo biri jamwe jibako mugaba alinge ngude ziddewa etirinye byebimu kwebyo byebigambo byakozesa so bwobanga oli mutulubeeryo munange obubaka bobo
Ate yo mchala manyiduanga Juli Birunji honako olwalero gabadde mazali wa gamwa garawe ya sahiranga geze maso kuwanga amule kero wabaka owechi mmete habafa nebakulachi nebafa omchalo no hawandi sehebi gambo bibadde binji koning na kuwanga te nguitila mkompola mpola yes sir, your strength is to be admired. I have watched you push through when you have been pulled down. I've seen you find strength when you are at the weakest. You have managed as if nothing was attacking you from the inside. Still, you have held your head high and kept the smile. You are so strong, baby, and so loving. You are an amazing lady I met, and I'm so proud of you. Never let what you're going through hold you from taking care of us all. You were there still. Thank you for loving me and us at large. You found a space in your heart while you were still trying to love new parts of you that you didn't understand. You didn't hesitate, honey. You loved me still, and I love you more, baby, every day. My best friend, enjoy your day. I love you and I will always be here for you when you need a shoulder to lean on. I got you. I love you. Happy birthday again, my love. I love you. Yes, ye muchala oyo hamanyidwanga Julie Birunje yagina maso kumanga te aisawo obubaka obwamazalibwa eri muchala munne. Yes, gubaga na maso kumanga te batulaganti bagatibwa ya banji ebintu bino byagina maso kumanga te bajamu mbera hiranga nonna ko lalero bagenze maso kumanga bongera okola chi okayuka na yenga yewe yatuka tesha yagala kumanya hagina maso kumanga te akola hebyo byawulira nti bibikola chi byebimunyumira okitegere chintu echo mbera wetyo bwefananye SID eyo atenga ye ho muchala manyidwa nga Brenda Miles neko. Yes, bwati yagina maso kubanga ate yatutegezanga bwali neko lira jange mufunze proud neko omuchalo no inakuzo mwezinga 10 gali mazali bwagiranga yagina maso kubanga ate agajaguza ne mikwano abenja wulo waliri mu kibuga Dubai ya wasinzira kubanga ate akakala byemiri muje naye nga ku mikolo jino yajja no olulenzi eranga bwacho yagina maso kubanga ate aluwanjulira abemikwano n'abategezanga bwali nabo era nabagamba ono ye baba bwatyo n'abategeza nti emirimu gino ejanneeko ayagala kujiwumuza agende maaso munage naye agezeeko obulamu buno obw'okubanga ate abeera mukawo n'omuntu omunenga omukyalo ono kinajjukira nti tujjukira omukulu amanyiddwa nga SB4 yavaayo n'amwegayirira ave emirimu gino egy'okutembeya ebibiini bye omukyalo ono nakola ki n'awalira ng'agamba nti owaja nze siso agenda college emirimu gya layisi guno mulimu funa akasente naye nga babasazeewo okukyuka munage hasetolinge mungu mulungi katumusabire aberemu eryo ekkubo anywere. Yo mukuru hamanyidwa nga waswa ema haba singo bunji tumutegera hono YouTuber. Yes, omukuru ono oluna ku lwalero asimatu sehe okufa oluvanyuma lw'okuba nti munange afunye akawenje ne digiye gye yali yakegulira munange naye nga katugene maso kubanga tetumuteeka mu sala mungu amususe. Nyongera okutegeeza nti kupija kipenzi twasimbudde dda yee n'omulamwa omukulu ddala banji nnyo muli mu mbeera efaananako bweti ey'okuba nti abaami babafudde ebyokuba nti munange bakozesa buli kiseera wawulira nti akola ki ayagala omulamu ogwo mukulu nnyo era nga bangi bazze balajana so omwami alina omuzogo kina maso birenga ate werabirako ate nawe omukyala munange olabe kikyo olina okubanga ate okola ki okola esaidi eyo era nga ndi wamu n'omukulu amanyiddwa nga DJ Remy baby wange ombwati gwegina maso birenga ate okona bukonya awo mu linki egena kutwalayo ku mulamu ogwo guli ku pija kipenzi onyumirwe ate nga n'okuyiga tukola ki bwe tuyiga otese munange era nga mwabagenzedde okubanga mukiraba mwe bali nyo mwe bali ddala kubanga ate mwe kanya ngira kubanga ate mbasibulira wano bwe ncho kansabe mungu atakumira mpera ayongera kubanga ate abankumira musule bulunja mbagala nyo mweraba.